Mukazi gwe omusajja omwadde ebyalo byange. Omwadde ebyalo byange bannange. Abakazi mwagala ki? Nkutte kubo zibye galubindi ngeze nekwatira ekyennyanja. Nenkoma wonge ebyalo bigabye ku muliraano. Mwagala kida kusia katonda kiki kye mwetaaga kiki gwe ky'olya kyoyagala mukazi gwe kiki kyoyagala ddala mutufu kiki kyoyagala mbulamu. Ye? Nkutute ku maato kutadde mu sete zange. Ebyalo bigabidde ku mwalo. Akasajja awulira kakaka mu bannaye kamukutte muli ekyo. Mugwagwa nkutte muli ekyo. Live with him? Kakasi obuli oyagala tandika kubeera naye. Nedda. Kati oyagala kubeera naye. Kati ogendagendanga ku muliraano akweggale then okomewo osulenga nange ogenda eri akweggale then okomenga osule nange bannaye kiki kyonjagajja. Ono naabalaba ye. Embutuufu bw'oba kyoyagala ogenda funa kyogwana. Omanyi kyengenda okola? It's over. We bitu sekati nze masekati gange kiweddewo. Broke my heart and mu mutima omulungi. You deserve each other. Mu butuufu mwelayika mwegwana. You're a liar. Sigenda kola ki? Mukati gwe. I want you to njagala. Get out. Njagala ono be